Tusubwe kiddako ku AC Media UG. Ng'omusajja omukulu olekera otyo omukazi we 15 ng'omanya alina abaana. Oba omugabide wa chapati. Awo chapati agenda okuwaayo byonna. Agenda okuleeta ennyama, aleeta akanyanya, aleeta akatungulu, aleeta amatooke, obwo oba omugabide. Ng'omuntu we mwakolanga. Gwekanga bwekanzi kusanga nnyama waka n'amatooke. N'olya naye nga totekedde wovudde nga wakyayokya wa chapati waze ne yeebaka. Ne bamufumira bulungi naye n'alyako n'agenda. Nkitegeera. Kati gwe wojjidde akafiiseewo kakokooliddeko. Abasajja be bagaba abakazi mu mikono emikyamu. Abakazi tebandibadde benzi. Naye kireetera abakazi okukola emize egyo abasajja. Omusajja ava waka nga tabuuza na mukazi we. Era kuzuukuka ye beebakanga abeebase mu komera nti ono wateeka eno omutwe n'oli alina guteeka eri tobuuza muno lwazuukuse. Kati omukazi gwe buli wekikola akikola asirise agamba bukyeri ngende ndabe omusoga wange anajja nampa obudde nga nze yejjira gozize misana saawa 4 osiibye omuwadde obudde n'omutwala mu ngeri ngezo n'amatooka oleese. Amaya neddoboozi nabulimu Esther S1 ku Atop with AC Media Uganda. Nkubuuza kugwe nawe sizo kubanga otaba. Thank you so much. Okola kyamaanyi kansuubira obulamu butambula. Nkubuuza kugwe nawe sizo kubanga oturaba atulabira mu Uganda okola kyamaanyi, atulabira mu Dubai, atulabira e Saudi, atulabira Qatar. Mwena mbabuuza Qatar nawe mikwano gyange Julie, Ajara, have a lot of friends there. Bambi mwe turaba batulabira wa America, batulabira Canada. Mukola kyamaanyi. Actually we appreciate. Thank you so much. Abafuse family namwe tubebaza mwe bali subscribing, mwe bali liking, mwe bali commenting. Nambiru Point Media, thank you so much. Tubisima byonna mutukolera. Naye ng'onakola leero negatiddwako omukulu. Eric, how are you? I'm good, how are you? Olambugamba ki? Si bubi. Soko buze kuba tulaba gwani, amanya go gwani. Njogeddako limu olw'ensonga lyemmanyi. Neyanziza sagala kwogera nickname. Olw'okufunira wali eri wali. Neyanziza AC Media okumpa omukisa guno okunkyazaako olwaleero ku AC Media. Neyanziza abatuwuliriza abagoberera AC Media. Mwebale nnyo mubalire ddala. Amanya n'eddoboozi nze ambassador w'abasoga mu Buganda region ne mitundu ebirinanyeewo nga si busoga. Nze Saba Eric nzize olwaleero ku AC Media. Okubaako n'ebiboozi bye mbanyumiza era ne bwondaba olaba bwenyamba dotegera butegezi byengenda okola ki okunyumiza. Soko ine tuzaali enkola. Kati bakuyite musoga ani akuwa obwambasada. Soko mbuli ani akuwa obwambasada nga tunabagenda wala. Tunyumyamu nga bulijjo tunyumyamu. Obwambasada buno tebabwewa bwewi. Guba mukisa okuva eri Katonda. No omuntu na ambasada aizo osimibwa mukulembeze oba omukabaka w'amawanga. Okay. Kyabazinga wa busoga wamala okuwasa. Nassa ku basoga bonna omukisa. N'akuba tooki n'alengera. Nze gwe mulaba ku TV saawa zino. N'alengera gwe. N'alengera Saba Eric. N'agamba yankoba mu lusoga ati nkusindika ejja. Okumi balina abali mu Buganda. Awo. N'ebitundu ebirinainewo. Oba kulembere. Oba endeseze. Eiwanga lyaibwe. Erya busoga. Era abasoga banange mwena mbakubiriza. Joli okuva e Kampala n'okweyongera n'abali ebweru mutenooma. Busoga eri Kigalo. Busoga. So nasimibwa kyabazinga busoga okufuuka ambassador w'abasoga mu Buganda. Nkulaba. Naye ng'obulambugamba ki? Wala musuubi esi. Nkulaba. Bwetulaba reflecting tutegerewo kino musoga mwana wa boda. Ndi wa boda. Era musoga boda yigidde banga ki? Boda akajugira emyaka 3. Ante ja COVID sigigatta. Okay. Ngamba emyaka emijuvu nga ntegeera bulungi. Ekyo kutegeera obulungi lwaki ogyogeddeko? Ndina ensonga lwaki. Esagaze nagako batotegeera bulungi. Esther obadde omanyi nti osobola okukola omulimu
ngogukoledde ebbanga nga tumanyi gufuna gutyo bagukola gutya loosi kati ebbanga lyofunyidde amagezi notegeera bwe gugoba ne lwotandika omanya ati guno ntandikidde otegeera nti ntunda amatooke n'emyaka 3 ntuze sifuna nkomagoba n'owulira ngo yagala kuguvaamu bwofuna amagezi bagatwata ne bagapima n'ogwawo kasitoma n'ofunamu ssente otandika omanya nti kati ndinakwata miwule 5 mu nusu 10 sikwata bukwasiga njagala kujuza omuntu kaveera n'agenda wali obadde oli mu busiru kati bwofuna amagezi n'otandika okukola bizinesi y'amatooke ng'omanya bwe galina okola otegeera nti guno omwaka gwe ntandise okola ki okola nawe S-Media eno tewatandika butandisi gamba nti yegwe S-Media ng'efuuse nga weerinaffe okutukyazaako watandika mpola buli lunaku olina kyoyongeramu ekipya nga bw'otugaseeko musoga ate nga nina ambasada mulamba oli kyali wange oli muntu wange wa munda okakasa muntu wange wa munda yange omumanya ate atiyinza okukweka alhamdulillah musoga nga mpeze nga tunaba kuvuga piki wali okola mulimu ki nali nsiika chapati nnyo era nga nakusiikidde chapati tugamba kyekyo chapati amandazi sumbusa nabiyiga nnyo byo bisikira ebbanga kyolwo nabisikira emyaka 3 era naje 3 yali 3 kati osalawo tekijja kityo okukyusa biroozi nga amayi kambe mu chapati ngende munkole mu boda okusalawo kwava mu mutwe gwange nga bw'omanyi omuntu yenna bw'akula abeera akuze n'endowooza zikyuka okukula tekiri kuwanvuwa okukula kiri mu magezi mu mutwe gwo bwe nabeera mu chapati baideni baali batukozesa omusajja oyo era mwebaza Misa Kigodi mwebaza munaffe ffe twali busoga eyo ewalaawala eyo mu lusoga tugiyita mu masokolome gye twali eyo kati munaffe oyo Misa Kigodi yali abeera nateete enateete eyo gye yakola omudaala nga bw'omanyi abasoga balinawo enteekateeka gye bateekateekamu abantu ne bateekateeka ekintu ekirungi omudaala ne gulinyira ddala ne gwetaaga abakozi abawerawerako kati naffe twali eyo mu kyalo nga tutulina kyakola twali tulaba munaffe ava e Kampala ng'anyiridde ng'omulabe ngatta akasusu ng'olaba ebintu bitambula netujja ne tumwegattako ne tukola naye emyaka 3 era twagenda omaliza ng'aguzeemu emmotoka naffe tweyagalamu ng'era abantu tetwagula mmotoka nga nze naye mubosi waffe yagulamu emmotoka n'ebintu bye n'akola ebizimbe n'akola ebintu ebirala mu obwo obudde twagenda olaba omulimu gwa chapati gutandise okukendeera amagoba nga ebiseera ebyo chapati tezaaliwo ng'omudaala guyinza okubeera wano we tuli omulala n'ogusanga nga mu lawunda y'entinda naye kati mu biseera byagenda bitambula midaala negitandika okusembeera 1 2 3 nga bakasitoma be twalinga okola kyoyagala teweefiirayo batandika okugezesaako ku bantu abaki abalala ne mugiramu abantu abagisu abantu ab'enjawulo kwegamba omulimu ogwo ne gutandika okukendera paka nakati era kati gulinga nnyumba nti wano waliwo tewali space eri awo njereere chapati buli gwolaba ennyumba olabawo omudaala gwa chapati nkiraba naye ndaba nga tegukyasoboka nze nenguvaamu ng'omuntu nensalawo njoyininge ku mulimu omulala kubanga yasaagala kuddayo eri eri teyali nnungi ebusoga otunira ku bulamu bw'abantu ababaddeko e Kampala wano n'abantu abali eri ebusoga olaba omuntu avudde e Kampala okuddako ebusoga obanga Museveni ekitiibwa ky'oba nakyo olabika bulungi nnyo bakuwulire ate owe Kampala bwe yakoze ki aze nensalawo njoyininge otugeyo osanga abantu antemanyi Museveni wabayina waali babeera bagamba kyekyo nawe otugeyo obeeranga Museveni owulirizibwa kale osanga n'omuntu alina emiliyoni za 2 nga gova Kampala ng'olina emitwalo aga 2 tebayinza kuwa wa miliyoni 2 katebe ng'owe Kampala ali awo ayimiridde nedda basookerako oyo we Kampala bamanyi nti kyagenda okwogera nikyagenda okuwa kyanjawulo niwe okwata esyo 12,000 n'oziwa omuntu oli ow'omukyalo n'akwata omutwalo n'aguwa omuntu kale bamwebaza naye era basinga kusima we Kampala gemaanyi g'ekibuga Kampala nogamba kanyingire boda sinagadda mu kyalo nenyingira boda naye era boda nayo teyasooka kubeera nnungi nga bwe mbagambye luli sigamba miti ogiyingidde kuba nagiyingira nasooka negiyingira kawo ebiseera ebyaliwo waliwo ebiseera bya 2010 oba wakiwulirako ekibiina ekyo ekya 2010 twayingira babiri ne muganda wange ekya kitatta kitatta ekibiina ekyo
nze kyankankanyamuko kubanga batuba embooko ate nga zoka kiyingiramu anti nga bo baagala bye baagala nga sibiyina bali baagala ki baagala kaadi ya stage baagala ovuddewa baagala bintu bingi nnyo baali bakusaba naye nga bo ekigendwa kyabwe kyali kyakutwala kyoyina gwekukulemesa nti olina kuyinga ekyo kiri baali bakitesitese nga kyabwe awo ebiseera ebyo nenjiyingiramuko nenjivaamu nensooka nenziramu mu chapati zange netuli obulamu mu chapati kuba mu chapati esi bwalimu obulamu mu chapati omulimu oyinza ogulawo ndi mukyamu kiki bulamu ki obuli mu chapati obulamu obuli mu chapati bwali mu chapati andi obulamu bwesobola okugamba bwali mu chapati obulamu ife bwe tumanyi ng'abantu obulamu obusookerwako kasita oba mulamu ng'osomuka obulamu bweyongerako okuba na muntu gw'oyagala abakazi baatugonderanga nnyo mu chapati awo esinga obeerawo ku chapati z'osiika omukazi najja ng'anyirira ebiri bitya n'ogamba bannange nga nawe omutandikira tolina ye najja ng'osigala ku chapati z'osiika ye yennyini yajja yeeyogereko ng'osiika njagalayo chapati 2 ne sumbusa kati ife no twabafunanga tutya soka ngamba funa mutyolo abakazi abo bwajja sooka n'owuliriza ku chapati nagenda kubona sooka n'owuliriza kubanga tewali mulimu gusinga kuba gwa kitiibwa nga gwa chapati ogwo mu bakazi abakazi bekaba tulaba nti okubuuza omuntu kimutwalira ebbanga kimukalubiriza naye bw'agenda ku chapati asooka kubuuza nje baleko basebo n'atusamu ekitiibwa esse kulima muganda wange bw'amala okubuuza njagalayo chapati 3 ne sumbusa 2 kale omanyi abakyala abo abalungi boolaba abamyufu kati nga mmwe ba esi bwojja naffe twepika nnyo osiika n'ogikyusa n'okwata ne kabuto n'osera kabuto n'okafukako n'okusitula chapati n'ogikubako ne kamusamu kwegamba kamukone kawulire ndi kyokola si muzanyo wabula kakola oli w'amaanyi oli wa ddala kabuto kamukona kaawo sore mukwano sore nogikisira ani bani njagala kukalizaawo eno eyo kyobulungi ate ng'enyiridde bulungi si zino nawula nti omufuddeko nnyo olwo n'oli kukola ebintu bibiri okukwana abantu b'emikwano gye n'okukwana ye okukwana kwentegeeza kwekulibwa nti omukutu obwongo omulaze nti kino kyokola nti ekisinga era kyapati gifeeko nnyo go esi gyengenda okuwa ebeere ng'enyirira tesiridde naye ng'esavu wadde ate ng'ewooma ate nga nkusabikidde ne kapepa baga nga ndeeta ddala kali ate olwo ndi kunoonya engeri gye naakufuna engeri gye naakukwanamu naye sinasooka kugamba nti esi nkwagala ninasooka kukolera wanne eno jjukira nsoose kusamulira kabuto nosemberako wali eri no bwenkwogeza bwosembera munanga abakazi abo nomala nosika chapati ezo nomusibira bulungi nnyo sumbusa asabye 2 gwe mutereko musibatayi 2 musibatayi ezo zibe za bwerere mukyagenda osooka okulya mu chapati ezo esi kiri musibatayi nje musibatayi ozimanyi nali nziriddeko nga nkyali kido neka ndudo zia ani mutekyalabika anti abaali bazisika baali tayadi twawummula dda abaali bazimanyi twawummula musiba ttayi ezo nga tuzisiika ne tuziteekaawo bosi waffe natugamba zitunda naye fe tuzigabira abakazi nga temuzitunda musiba ttayi ezo tuziteekaawo bulungi nga zisavuwadde nnyo onsabye chapati 2 ne sumbusa 2 nenkutira musibatayi ezi 2 bwenkusaba musibatayi ezi 2 esi nenkola ki nenzikuwa n'ogenda ogenda okalyako nga kabwatuka ogenda okuta kukachapati nga kabwatuka olwo ne banno kitegeeza nti gamba ne muno jangu tugende wali kubasoga jangu tugende kubasoga tukole ki tugule chapati abakazi ne bagijja ne batugwererako nga bangi ngene n'amaanyi ga chapati kati ng'okukwana tekyetagisa ate simanyi nineteza akumanya oli wa chapati era akwagadde ajja kwagala wakuba waki
oli musisi wa chapati. Oli musisi wa chapati. Kati ye choino manya to ino mu respect na bwasanga oba customer abalala. Omulengerera eri. He madam Esther nsokulaba. Kale. Okuli ekitibwa kyawulira nga bali baleto bawe kwaminze. Naye ye omusanyukidde. Mugamba madam Esther nsokulaba. Najja kati nwabaze ne banne. Bakulira omuntu abantu ababali busy by the FS twakola mudala nga gutuza abantu. Gulisa abantu. Abebitibwa naboloza nti basiba abitibwa. Naye nga teteri muntu atali wa kitibwa. Yeah. Naye nga abantu balowooza nti ab'emmotoka bebitibwa. Kale nga tulisa abantu ab'emmotoka n'abatali ba mmotoka, ab'essuuti n'ab'ekanzu n'ab'egomasi n'abasikaati. Ne mubateeka wali. Nga tubateeka wali. Era nga ffe tuvuganya oyinza okujja n'amaanyi mangi nnyo. Ku chapati zaffe ezo. Era abaziryako n'abatwagira mu kiseera ekyo beebale. So abakazi ne tubakwana mu ngeri bwetyo. Kati omukazi oyo sumbusa gundi musibata ziri ebiri ze wamuwa. Mukulu n'omwongera ye endala bbiri. Pomongera sumbusa endala bbiri, musibata ye endala bbiri. Nga zabwerere. Zabwerere. Asasude chapati ze ne sumbusa zayagala. Sumbusa zabwerere. Najja. Nomugamba naye, omanyi Madam Esther. Njagala namba yo oyagala chapati. Olotandise kudda ko omanyi nti omaze omukwata. Oyagala mukwana. Njagala namba yo. Madam Esther, njagala namba yo. Lekera olabe bisotonge. Lekera okwekalubiriza. Ngoyagala chapati nkubira. Okuweereza chapati zijje mu budde. Oba nkubira okuzigonga mbe bwakyo oyagala. Oba ndagirire ewuwo. Nompe namba. Enamba agikuwadde. Wamala okumpa enamba. Eze nga nsevinga nga nsiriga. Manya nti buno budde bwa kumakya amaze ogula sumbusa ne chapati. Agenza kunywa chai. Agenza kunywa chai. Ekyemisana agenda kulya mmere era gy'ateeseteese waka. Kawungeezi si Rolex. Manyi budde bwa chai awa kawungeezi ssaawa emu bbiri. Mwagala abagenza okukola abakoze ekibakomyewo. Kwatayo ka Rolex majja 3 ne chapati 2 kola akalungo kali akalagirwa. Kanyanya katungulu ka green pepper kachi okasibe bulungi nnyo okaseke mukapepa bagote ke mukavera kabula kote keno chipa ya soda nene otwalire AC. Hello AC. Badde ndi wano no munange badde manyi budde bwa kunywa chai nenkolera banaye AC yagenda kusanyuka agenda kwebuza tomusaba sente gwe muwibwe vwayo koleki ngomwe manyi ga Rolex. Obaba mulekede mitwale 5 ngombe makenge tofaayo go kole ekyo kakijja kumala. Kati omukyala wa muwanga Rolex. Bwe mu Rolex go vaayo da ku mulimo gwo wekolere. Onaabo oli awo akuyita kaawo akolaga nti asiimye. Era kikulaga nti omuntu asiimye. Either akubira akasimu n'akwebaza juka tumusabye sente. Tumusaba sente gwe mu ka Rolex ako osirike. Munange ne tutambuza obulamu mu bakazi bwetu tyo bakazi mukwana wo nenda muri mwera ababagananga nga tosobola mubabirako bwotyo sika Rolex bwengana leero toyinza kungana wiki ejja bwongana leero toyinza kungana wiki ejja esitwalina pulani nyingi wajukira ffe twali tumanyi tuli baavu mu sente ngezi mwagala abakazi bekambala tetuziyina naye nga kyetulina okukozesa okufuuka ab'amaanyi kati akasitayiro kamu kankunyumizeko kana akakodo kaali kamu ogwo omukazi ogamba nti oganye omanyi bwe twakolanga nze mpita bwisi boosi wange mukumisa kyati wange njagala omuwala oyo naye baaba ambuzaabuza andabanga atali mu makulu nagamba nti okimanyi jangu tugende nga tugenda ku banka ku akawunti ye ng'ajjayo sente emiliyoni ngezi ng'agamba kati okolera emitwa 15,000 kuba twali tukolera 15,000 15,000 olunaku novuga ekikwano n'okijja nateete mu kigaga n'okitwala ku kkubo n'okijja mu kigaga n'okitwala eyo mu waazo lunaku kali nga kuliko ebyokulya abanga 15,000 ze z'omusaala naye okulya okunywa kwali kwa mugagga era nga bwe bikomandera tulya chapati nga temusukka waawo tete tetunira sukka waawo tonagamba tuyagala mmere ya kanaana nga n'omusaala gwo gwennyini gwa 5 wabula chapati olya z'oyagala omugagga ng'agenda ngolo esi waganye okukkiriza nti yenze boosi n'abatuwa emiliyoni 3 atuwa emiliyoni ezo 3 nga nze akomawo nga oyambala bulungi nnyo agamba ati esente z'ogenda okozesa ku sente zange zino manya nti okozesa 3 egyo myezi egi
ebiri ngatukwase ngatobanja bwokwesa mitwalo 10 omwezi ogugwako nja kwongerayo emigeji omugamba nze boss kikole kasita omuntu mufuna kati munange ng'ajja kuwa milioni 3 ng'oyambala bulungi ng'okwatayo yennyini boosi w'omuuza mu kifo ky'obadde olina okoleramu oba obadde osika sumbusa nga abe adda mu kifo kyo kati gwe linda omuwala omanya naye kimanyi nti mukikola kwana tuli mukola kwana naffe tweyagale ng'akugamba ati kasita omuwala ajja nti omuwala ajja saawa meka saawa nga 3 ez'okumakya kati olwaliro nkuwadde paka saawa 9 ez'emisana bubudo obwo bona tumulindi wajjira ng'oba ojjira kati munaye nga ffe wajja Esther wajjira ogula chapati nze wenviira eri n'obugatto bwange nga mbabuuza musiise biki bino boosi waffe tubadde tukyakola lwaki chapati zisiridde era omwana asobola osika wali chapati n'asirizayo nga 6 mbavume kiki bino byemukola byekitusi mukola byaki ebyo omuwala amanye nti yenzaani yenze boosi olumaliriza awo omuwala olumanya abakazi bona bagala omuntu gwe bayita boss abakazi muganda wange esinkubulire bagala omuntu gwe bayita boss taganibwa kati okimanyi otya nga okubeera nga nze nanyi mudaala ogwo gwa chapati nga yegwe omukazi wange ogenda kujanga buzinga sente okima bukimi gwe esi nedda nze byango bimanyi nze nkubulide igweno kale nedda naye nkugambye gwe nedda nga sinakusaamu lunywe kwajukira waliwo kyewerabire tulina engabo y'abakyabazinga bwe waffe engabo ebadde okimanyi mbikola biki anti omukono ogwo kyabazinga gwatussaako ebimu biyinza ogaana naye omukazi tayinza agaana omukazi tasobola kukola ki omukazi ng'omusajja omusoga amwagadde tayinza agaana okujjako nga tomuwadde chance ekusemberera kyoga musoga abakazi bonna b'okwanye mu ggwanga lino mu nsi eno bukyanga otandika kutegeera tewali yayaggaanye kizibu wangi taata bwongaana leero n'enzira y'ewaka enkyanzija ne pulaani B wagiwulirako pulaani B ngiwulira mu bintu mu byabufuzi naye naffe ewaffe waliyo pulaani B zijja ne pulaani B ate nange bwemala okwesa pulaani B nga nkugidde mu pulaani E n'ogaana nange olwo muvimba nga neeraga kwajjukira najja mu pulaani B mu pulaani E tukole n'ogaana kati bwe ngenda n'ensaba kyabazinga obusoga ne mugamba ayi baba niye mweno watukoba tudde tukola omulimu guno kaye bunaademi sibitegedde naye obusoga ali enza gobitegedde abasoga bajja bitegeera kimanyi babitegedde nemala okusaba kyabazinga olwonsaba omukisa nenkomawo enkya era nenkweyisizaako nkulage nti nkyakwetaaga pulaani B gyenzize nayo toyinza gisimatuka pulaani B ebeera etya anti pulaani B era omanyi tutandise okusayansa okuva mu ndowooza za bulijjo tutandise okulowooza mu ndowooza z'abantu abakulu ennyo zitya ng'oteekamu ali eri ate kati bwemanya nti esi ogaanyo ndabanga musirusiru ndabanga talina mugaso gy'oli kati nze nange nkulindira mu bintu bino wammanga pulaani B egamba bweti nti bwongaana nga nkukwanye mu mazima naye nga nkwagala bwenfuna kyansi nga ewange wogula ekyokulya awe nkukwatira olina kyotakamu byokulya ebyokulya byebyo byenkolako nga tebikutta Brian omusoga tajja kugaanika era olumala walya ku byokulya ebyo bw'alya ku byokulya ebyo olukulabira eri bweti niwe mbasinza ali mukolamu obwo oba abaasomako bakiyita dute we mbasinza ali mu kaseera ako mu byokutunda nzajja n'ogenda okujja nga twamaze dde okutegeka pulaani zaffe njagalayo Rolex njagalayo kasumbusa kyosinga okwagala kyetutegeka nkwata chapati yange awo nenjisiika nti atwala chapati meka 2 ezo chapati bisi za 5 za nusu 10 nga nze njisetinga nga njisika bulungi mala ugisiika nga njisiba mu kaveera nga njiteeka mu ezo ze tuli kutunda jukire baba tebagitunda
kati golu yanjaka chapati 2 chapati 2 ngaze zijanga sika chapati 2 jukira ziba zina mukavera ngaze siba nganteka mpemba baganga gogenda kombe muchi wataddemu ekirungo ngogenda kulya ngaze maze okola plan B yo wacha bazinga kagogenda kulya omala okulya esta mumanyi gogo badokozesa gonna ngazikakana ngokakana wokomawo omulundi omulala sikubuuza nakubuuza era wenkola banvaawo nenegenderera n'eryo emanju nenesirikira okuba ogenda otuuka tosobola va wakawo nga tofunye kintu ku mutima ekikugamba kange nerabeko omusoga ovukoyo nga yapadde chapati ewooma ennyo bannange era bw'otuuka ku mudaala obuuza njagala oli munnamu oli ifejjukira yefe twali ku mudaala nga ffe bawanvu njagala oli musoga muwanvu ati tulina abasoga bawanvu babiri wali oli omuddugavu ennyo ngo bategeera nti otegeeza ffe nze jebaleko sewo kalina jebaleko njagala okachapati nga kali kampaako kumbe tamanyi nti namuwa kaali ka kirungo nalunga bulungo bwange obwo n'atereera era ogenda okumaliriza ng'agonze nga naye omutwalize mu kitimba oba ovubye shaka bakwandira ddala abakyala babamazeewo era sajja abo owaayi so ne tutambuza obulamu mu chapati bo obulamu mu bakazi esi tweyagala twakuba buli kiramu gwe esi ebintu bingi kati walinewo oba twali tusula mu mmeeza mudaala we guli awo ngamusula anti gundi ebeera waggulu mugiyita mutemu abasomako batya eki abokisi kyetutundiramu disipule ebeera waggulu kati ffe muno mu bokisi muno bwe buliri bwaffe omwo twebaka sofuti kati nga mukyala omukwano omutwalawo ate gomutwala maka ga musa gwe sirika nkyajja bokisi eyo munda omwo mutwebaka siika mala siika yingira omwo ate ennyumba zaali za bbeeyi kati ffe omusajja ofuna emitwalo 15,000 opangisa ennyumba ya mitwalo 13 oba okolera ki ng'emmeezi eri awo yabwerere basulawo abantu tusiibawo tusulawo nga totaga ebintu ebi wakunaabira na wakwambalira genda ku dobi oyambale genda wali emanju ofune ekiyigo onaabiremu odde ku street ng'onyidira bulungi omuwala ne lwanajja okeera nogira n'akagato wooti nobanga boosi kuba omuwala buli lwajja ezo saawa ziba zagwe nga yegwe boosi olwo oli kumutwalo lwa kumukwana n'amanya nti ajja ku mudaala gwa bawe kati ng'otandika bagamba wabaze ne sente tazikola ki temuzimugjaako njagala chapati 5 amalamu sibe chapati 5 ng'omugamba genda ng'ojja zisasula nze nga bagenda zisala ku nze sifaayo lwe banansalako naye nze ndi kufaayo kukufuna gwe esi okitegedde mukwano mpulira era ne tutambuza obulamu bwe tutyo bw'otaba mwegendereza tosobola kugula mbuzi waka mu mulimu gwa chapati mbuzi anti omuntu akulaakulana natandikira ku mbuzi ku nkoko ku mbuzi ku nte nebiri ebisolo ebirala kati bw'oba tosobodde egula mu mwaka mulamba mbuzi oba nkoko manya oguzeemu bakazi ng'ogulamu abakazi andijukira esente ogenda omala omwezi gugenda okugwako nga wakwana esitola z'amaanyi go naye nga ziwolaga nga amaanyi go zibakola ki omugagga waali kuba naye aba anyumirwa gw'okikole osigale ng'okyamukolera era nga yakuwagira tafaayo okukuwa mwezi gwa mu maaso oba myezi 5 mu maaso gobeerewo kwejjukira okubeerawo okukoleta abantu bangi ono omuwala gwekwanye alina mikwano gye n'emikwano gye jjukira buli lwe bajja wano waliwo abalenzi abalala abapapira oli agendako ne balaba nti tiimu ekola ki omusajja asigala akola evolaba abawo omusala gw'omu maaso musigale nga mukyakola ki nga mukyamukole akitegedde bulungi nti igwe tokyasobola kukwata sente tokyalina sente zisobola gamba nti oba wekyanze oba ogenda ku mulimu omulala nedda ng'okwata bukwasi mulimu okukola naye ng'oli kukolera ki bakazi nga mwalaba ennaku twalaba ennaku ate twagiyitanga masanyu netumaliriza
etukurosinga nga tamina kye mufunyeemu nga tetulina kye tufunyeemu njagala kuddayo wali ku nsonga yange kati abakyala bano bwebagula sorry si bwebagula bwewasikirizanga oluusi n'obakwana bwe mwatuukanga awo nga mugaa kati njagala nfune sente zange nzitaddemu njagala nange nfunemu wakolanga otya kubanga ali osobola mu kimeeza ebiseera ebyo ife gwolaba abachapati wabeera mu kitundu agasa abantu bangi nnyo twalinga na buloji obwali butulinaanye ng'ate n'abagagga ba loji abo bali awaffe ebyokulya abakozi abakolamu bali awaffe ebyokulya kubanga abantu bangi nnyo omwana gwe Esther ababeesingira ku chapati ezo bantu bangi kitutte ebbanga nga abantu bangi ababeesingira nnyo ku chapati ezo abantu bali nnyo chapati bayidayo mu Uganda ate tebatandise kati batandikadde emyaka giyiseeko kati nga bwe nkufuna amaze okufunza omaze okukkiriza olwo nange ntandika okwagala okunsasulako ku kasente kange nkutaddemu ngenda yowa lodge nga mwana sinaamu naye nja kuwaayo efiti olutugenda kusulawo okusulawo kwali kwa mutwalo ngenda kuwaayo efiti naye ogenda kujja twesale mu ngeri zaffe nga n'omugaga tabikoze eki tabitegedde naye nze maali yange atya musoga leeta buleesi omuntu waffe okole ki osaddaake ogenda okujja nga bakugulira bugulisa omwana n'omulaga nti newotutte mu kifo bakumanya oli muntu wa sente olaba ebyokunywa ng'osaba byosaba kumbe mugenda kwesala eri teweerabira byonna obikola naye byakwesalawa ku mudaala kasaalako buli zoyongera otemako weeyongerayo emyezi mu maaso ng'okyakola mu kifo ekyo munange ng'otwala mu loogi nga weeyagala kati ogenda olaba omuwala abakazi betwasenga mu biseera esi okwagala baali balina babba baabwe naye nga babba baabwe bakeera 10 n'ezo 12 ez'okumakya ne bagenda cwi baleseewo 15 kabalekawo 15 omukyala nakukwanye nengenda ali nengula emyera gyange nga ngula emyera gyange gya 10 nengula akanyama kange ka half nengula obutungulu n'ennyanya nenkutirako chapati oba kalolex oba oliawo ng'owa boda abireeta nga gwofumba nga tweriira mu maka ga musajjawo akazi nga teyafiire batuleta nga watutwala ngugenda mu maka ga musajja gw'omusajja alikugambye nti akomawo saawa nnya naye lusi n'omusanvu olusi n'obutadda so kati nga bwe mugenda mu maka kati gwe bala nti agenze 12 genda saawa nnya za kumakya obeereyo mpaka 10 z'olweggulo obwo budde omuntu yenna agenze ku mulimu aba ali mu kukola 10 atandika okulowooza ebirowoozo bisobola okudda gwe vaayo 10 kati gwe tolowooza muntu yo omusajja ono wafuna ka emergency n'akusanga mu maka ge n'amugamba ki anti era mba nga aleese chapati nzija ne pepa baga zange awo ate agenda kozanga mu buliri bwe era mulimu guba gw'amakulu gwe batulimu okukola okitegedde twagendanga mu maka g'abasajja mu ngeri mujoza amaka g'abasajja sina kujoga bakazi be bajoga ate basajja be baleetera okubajooga ng'omusajja omukulu olekera otya omukazi we 15 ng'omanya alina abaana oba omugabidde wa chapati awo chapati agenda okuwaayo byonna agenda okuleeta ennyama aleeta akanyanya aleeta akatungulu aleeta amatooke obwo oba omugabidde ngamuntu we mwakolanga gwe gwekanga bwekanzi kusanga nnyama waka n'amatooke n'olya naye nga totekedde woovudde nga wakyayokya wa chapati waze ne yeebaka ne bamufumira bulungi naye n'alyako n'agenda nkitegeera kati gwe woojjidde akafiiseewo kako kooliddeko abasajja be bagaba abakazi mu mikono emikyamu abakazi tebandibadde benzi naye kireetera abakazi okukola emize egyo abasajja omusajja ava waka nga tabuuziza na mukazi we era kuzuukuka ye beebakanga abeebase mu komera nti ono wateeka eno omutwe n'oli alina guteeka eri tobuuza muno lwazuukuse kati omukazi gwe buli wekikola akikola asirise agamba bukyeri ngende ndabe omusoga wange anajja nampa obudde nga nze yejjira ng'ozize misana saawa 4 osiibye omuwadde obudde n'omutwala mu ngeri ngezo n'amatooka oleese ennyama oleese omuceere oleese n'enkya bugenda kera bukezi obuweerezeyo nga bukyali engeri gye twatwalangamu abakazi b'abandi n'abaana ab'obuwala baalinga nnyo ba Rolex nga tebannaba kuba nnyo magezi ku chipusi nankoko naye ku Rolex
kubeera Katonda akuwa ky'osobola n'abakazi baleeta b'osobola tasobola kuleeta mukazi wa kipisi nga amanyi olina Rolex ng'akuleetera abo abaagala Rolex abo banjagala Rolex abo no nina abaana ab'obuwala abo twabafunyiranga manju we tukolera awo n'ogenda kujja saawa emu osula wano twayinga na Teete nsula ku Lubaga Road nalaba ng'ogenda ku Lubaga Road kigenda mu Kaluza naawe okudda eno nolaba nti ekintu kigwereyo emanju mu kiyigo nekigwereyo nga tujogeddwa abaana ab'obuwala bwetyo Rolex ya sente meka 12 ne mwajjukiranga ne mwambala kondomu oba kyaggwanga bugwa Katonda n'ayamba n'asaasiliranga ku mulimu gwaffe twabeerangayo ne box mu kimeeza eyo gye tusula twabeerangayo ne box naye nga waliwo ekintu ekikugwako ne kikulemesa omwana akuguddeko bugwi jjukira naye yadduse buddusi mu kikomera ky'abaana mama anaatera omubuuza kati gwe omufunyidde ddusa buddusi wali eri ebyo naabirowoozangako edda naye ng'ensonga eyo maze okute mu budde nga mubukanyiza yogenda nayo sikulimba twatambulangawo tutyo mu bulamu obwo so Mukama yatusaasira busazi ne tuvaayo nga musoga mwafunira abaana ku chapati